Okay, atuli ku Ugandan lifestyle, mwebale kutugobirira manya nze waso Emmanuel. Muri mutya. Mwenaje mukwasaganya mwebale kubera yamba tumideko ne mbabuzako. As usual for gwaffe tubera okubanga tunyumya, tuwuliziganya, ne tuwerezeganya ebyo ebyetaagisa okusobola okulaba ekiddako. Onaku lwa leero omukyala zire nakuzumezi yemmeka. Abiri. Onaku lwa leero omukyala amanyikiddwa nga Chosen Becky agasseeko omwaka ku myaka gy'alina. Chosen Becky akutuubaka n'aweereza bafanzi be n'okubeebaza mwenna bamubeereddewo mu lugendo lwe ng'atambula. Omukyala ono kwikiriza Rebecca yatandikira mu Humble Beginning atasobola kumalako na byakusoma eyava mu kusoma ng'ali mu senior 3 n'afuna olubuto n'omusajja w'okukyala amanyikiddwa nga Jagwe yali photographer. Munange mpola mwana muwala ono yasobola okubanga kano namukwatirako najja n'agwa mikono gy'abannaffe ba Victor Kamenyi okuva mu Nick Products n'amaliza ng'ekintu akikubye era bw'atyo n'afuuka wanjawulo. Azaalinnya ddala era nga y'omu ku bakyala basinga okubeera powerful abantu be bategeera ennaku zino mu social media awo newankubadde bakyamubuulinga bamutwala ng'omuwala w'omukyalo naye tekimuganya okubeera nga waali. Ekyo kyona kyona kyapeninga ku mukyalo ono Chosen Becky kimufuula ow'amaanyi kubanga abantu bamwogerako nnyo ebigambo bingi. Agambye onaku lwaleero nti I dedicate this day to everyone that has been around from how I started up to where we are. A team chosen ones, team the chosen ones. My music writer, the bloggers, Bambi, TV and radio presenters, my personal advising friends, my parents and all fans I have abroad. You guys, you're the reasons why I'm happy every day. And it is still standing. Please enjoy and celebrate this day because your lives and support are my everyday happiness. Happy plus one to me, cheers. Happy plus one, wache chi. Okay. So bwatyo asobola okubanga vayo, ng'agatako omwaka kujalina, n'asiima Bannayuganda, n'asiima mikwano gye, n'asiima ba blogger, ba TV presenter, ba advisors be, bazadde be, boyfriend we, n'abasigadde, abasobola okubanga bamubeereramu ne bamufuula ekyenjawulo. Yajja mu Humble Beginning, Nick Products yamuleeta ng'esaaga, Victor Kamenyi nga yamanejinga. Nakuba tuni bankuza yakubemu tiyadda mabega. Yakubemu tiyadda mabega nazaako byabangi n'endala we zajja zonanga hiti ku hiti agachala kondeka sanga tambula ne bankuba demma katyao ebintu byakatagalako ni products ne kasulao ne kaso akadukira ewa David Utalo teyasobola kayamba mwami kijjambu oyo kijjambu yali manager wako pako oluvanyuma boyfriend we omukulu amanyikiddwa nga dictator Amiru bwe yamukunganya kunganya n'amuza kukubo n'asobola okuba ng'atereeza ensonga z'omuyimbi oyo Chosen Becky. So bw'atyo avuddeyo ne yeebaza bannayuganda abamubeereddemu. Y'omu ku bayimbi abasinga okubeera simple and humble abakyalimu obwahambo bungi tannaba kufuna malala ensala abandabe ne bankubadde bafaani bamujooga nnyo bamuyisaamu amaaso. Buli kintu kiri faani ku social media ekiriyo kyetegerekeka bakiteeka ku ye. Chosen Becky yagambye bw'ati bw'akomentinga ku kityo kyona kiri serious bavugaye babitulekere tojja kubisobola naye kyekimu ku bifudde ow'enjawulo ky'ova laba osobola okubeera kuno n'omunyumyako ensi neemutegeera oba kitegeera. So Chosen Becky go girl we bagamba genda maaso n'okubanga ekintu kino okikola oyongere okubeera ng'okyali w'amaanyi. Nze waso Emmanuel mwebalinnya okubanga mutugoberera.